wano ku channel ya Fayazula Mazima Express wa tucha kwa saganyo mlimo gwa mchalo no era tucha talaga luwero abantu jukira nchino abantu ababadde bagobera program ino je twakome yo nayo naje twaitane tugenda ne batwegane bagana abana je bali ne nabasubiza ne ngamba ngenda geza ko kufefeta au kulaba abana bono je bali wabula nga sinna genda wala so ke mfwe yanjure nchino zauma ukakanda the unbelievable guy that your mama ndia batu tuja ndia mutasa kola Derek wote watu kukutanga tucha liru wero mpazo uro wero kakinzi lugagara kakenzo what kakinzi lugagara kakinzi lugagara na tucha liru mchalo ndaba ngeza kukunu nyaba nave at least wali ngeleje baganye tuwa watu wala kupolisi baganye bichi so ngeza kukulaba nga mufunira abanabe okulaba nga tukikola saganya barabara kabisa abula nga sinaba kubakola ki kansoke mbagalageko ko katono nnyo ka omukyala emasaka gwa watuuse mu bulamu bwe engeri gyatandiseka first aid yatandisekola oba bulamu obutandisekola kansogeko katono nnyo oluvannyuma then tukomewo ngubwe kyabadde emasaka bwenagenza okulaba ko ku mubadde waffe wa watuuse kankolageko katono nnyo oluvannyuma tukomewo program zura amazima lwalero si program ya for lwalero naye nga tetunabagenda mu program ya fe lwalero njagadde mbayisi no mpitireko ndaba ku mulwadde wa fe twaje kwe twale kaluli nga bwe kuli enkola yange tino nambulako ku balwadde so nsazeewo ne ngambo why enkantai ngende ndabe ko ku mulwadde so we are here njogera mu bwe tulasonga lugendo lubadde luwanvu efufu nyingi so mpura nedobozi. Otherwise, ngabo tino kolo mulimu nsanze mami. So, ya kubuza ako mwana. Then, atubuli de mbela mami jali mudeno ulifanyuma. Tugere mprogramu ya fe. Eyo, luare une. Ndikaka mwenye mwenye because kusinzi la kumbela jinsanze osindi. Mbasawa kusabi mwabatu lawa mungere. Mwe sala, tuungere kusaba. Tukwasize wamu. Mami ndoza ajatere. Ra. Musawa nga mwasabi la maiko ya. So, jiva leko sweetheart. Kali mukwano. Mami aliacha kusinzira bwe twamuleka mukwano. Twave wako janga weno kabanga weno. Gamujanjaba. Kakati mukumujanjaba. Bamuloga. Bamuuza unza. Nalyo kakola idambi. Olisi yali alina okukola ki? Okusikasisa wange. Kibulya. Nze nali nyina okubeera ki? Omusika. Kubanga omukazi tasobola kusikira ki? Niru wakubanga ba uchimanyo mtu wabanga ya kubiri dembu ya kujanja wanga mwadi. Ate ye na mbo gongo. Niba kule indaka. Niba bazikwa niba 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 mbo mwala kulechi. Asike. Atunde kubiyo buka gabi yangiri yonari yonina. Nimesezo kule mirimu jangiri yonaji na linyino kula. Mbate njagalo gende China. Mbate njagalo nina watu bali bakalo kumpa sendi. Uruo mtu katika mkubuli zechino. Nze mloka. Ate elancha mlogira dawe. Wana batu wavudeyo. Kukola chi kugamba mututunde eri ettaka omuwala talina ko buvuna nyizwa na bumu okiwulira muzeyi sebo wali muzale bwoza chi kizani mama ne okusanya okutuka kuri wena ogenda kufanze kubuli kubuli ya muzeyi kubalese ekiriwo mu nyumba eno eno nze na jezimbira naye nge ekirala mama ono omwana kati sebo guno gwe mugabo gwe swalo siku kuno sugo mugabo gwe gwe bakwa no zimba lwaki guli omugabo togule lwaki wali toleka buli mwa buli wa family yo baganda bo berawe mugabo bona bona bagenda bachole bonna na batu wale ni bagenda bagi ndana baluga katundu nasigala atinda yimu koze ki mulozi zena ina business nange nyingi zenja galo kola senga ndi take senga so ogaga bango ndumbe babu kende nenyina No kuri aliako akatoro tono muri senenga kizina bakwata. Naye amavuruka. Gagira ko bote bo gasini kagagenda. Gata tsokuta. Gata ta kutankola. So nina ko ncheja kona. Atan tsokuta no lori pa mna banga tatunula ngamaso. Kati araba akutunulira na kutegera. Ayinzo
okubanga tategeera muntu naye nga agazibula no kwogera abanga ayagala okwogera oba ekigambo ebigaana naye nga mpulira nga abanga asitula olulimi nga terusituka naye ng'agezaako olumu oyinza okuba omuyitako oba ayina kyayagala mpulira nga amumunya Okay, mami, ajja terera mpola mpola. Obulwadde kyekyo kyesiba mbagamba n'obulwadde bujja wangu naye ogenda. So topapanga simanyi bikibiki, omulwadde aba ajja terera mpola mpola. Era mami mbasuubiza tugenda mukolako, tugenda mujjanjaba okutuuka paka lwaterera. So mami, kiki kyo obukyanga biri bibeerawo, obukyanga tuve wakojja baddamu nk'okulumba. Munumbia wangi, munumbia wangi. Nati ndi wakufaka transiti ya wana, wajini ndi wakufiye. Mukama wangi. Nyabo kakana. Kuyo wakaka ya chitangri ya liku. Naza wano kutasa kwe. Transiti na chagama ni wakufaka. Wacha chendi. Etikati bemu hachitachitachi. Wadamu hachitachitachi. Nyabo hachitachitachi. Mkoja ya koma wano. Na ayo gira vinji, tumuswaza mwama ulire, sinanya waiso mwama ulire na ena kukutia pida wa ya mwama uwera na kulawa na insasa gei na kuma ni mkazi uwe waga wa mbosha kwa lese wana maulire nila tudeo tumarete wanga tuino usuguzi ya ayo gira vinji nyaba tuneva kuna na mchichisobo katuwa mwere tijema na maulire wakubanga abantu bakitegeera nti kituufu ya muloga era ku kyalo bamulaba bubi naye agamba byonna nti nze eyabireetereza yadde yeye eyeeyogerera ng'abantu bawulira wabulijjo babadde nga babibuusabuusa kati abantu bamusomamu omugalo ku kyalo naye ate agamba nze eyabireeta era nti nja kufa ne maama wange mami tagenda kufa mukwano Mami tagenda kufaga utawulirambu kati yazemu okwokya mpulira nga at least nebwa nkwata ku blanket mpulira nga eyokya luli yali anyogoga nnyo kati abukumamu naye obuzibu bw'ensigaza bwokka bwakweyonoonera musabika katola bawa musabika wamusabika okay tofaayo mami ajaterera mami ajaterera mpola program zula mazima twagadde just tulabeko ku mami mwana muwala njagala nnyo omuntu nga alina hope omanye bagamba omuntu kasita oluzinga essuubi kasita ogwamu essuubi nawe oba ofudde omuntu atalina ssuubi gwe ne bw'oba osuza enjala manya enkya nyinza okulya bw'oba tozaala manya enkya nyinza okuzaala gwe kyonna kyonna ne bw'oba mulwadde manya nti no eruddako nyinza okuba obulungi so lw'oluzinga hope lw'ogwamu essuubi kwe kuba okufaako olwogamba nze byonna bitesinaggwamu essuubi obwo bwafuuka bulwadde bwange manya awo wafa dda kasita ogwamu so I'm very very glad nti n'omwana muwala alina essuubi ate nange ekikyensanzeewo kimpadde amaanyi mami at least omanyi omuntu buli omulaba ng'abuguma kitegeeza nti n'omusaayi gukutandisa okufunctionera naye luli yali anyogoga nnyo ng'alinga omuntu agenda okufa so at least wanaabuguma n'owulira n'omubiri gutandise ate amagulu gatandise omuvinga naye mulabyeko amaaso nga gatandise okulaba lwetaali kuli so katwongere okusaba mami aterere so tugenda kusigala nga mukwano tukulambula nga tulaba mami nga bwetumujjanja bwakitegedde so nabaliyo bannange muwe okubuyambi mukyalo ono tumuyambe tukwasiza wamu konakonako obaosobodde osobola okukasuka ku namba nze sisaba buyambi sitera nnyo kusaba buyambi ku masimu gange because manyi nabeekolera program nabwe muli balwadde mulina ebizibu baabalyako ssente baakola bikiso naye bw'oba osobodde ng'olinawo okoko olinawo osobola okukasuka ku layini yange netubeerako nekyetukolera mami ono naye ye mbasuubiza I'm going to fight for her paka at the angle. So to work program ya fezo la mazima, katogenda direct to program ya fezo wa lero. Yeah.
bambi omuchala omuchalo yomuongere just omusabira busabizi na fenyo wateganya na wagamba mwe abali abali Abu Dhabi abali Oman abali Kuwait abali UAE abali Turkey abali USA abali Canada abali Australia abali wherever South Africa abali Juba abali Somalia abali Mogadishu abantu abali Kampala Uganda here you people oba mu sio na mbegala nyo sasa wala kumenya banange nezimala yensizo nazo na jamuli bwasonga muli so many team Jordan team Abu Dhabi team Oman team Qatar team UAE team da wana jumuna mwana mbagala nyo otherwise ngawe mbaga mdoza katso ngade nyo kusabira mchala we masaka au aterere ndoza mula waka improvement wa dekatini nyo akakatankao netula ganti nino tukute kukubo etu otherwise ababade bajabala ba show eno jetuata andikira ababula muko katono nyo kambala gay wawe tuvude katini nyo oluvanyuma mbabuli le wawe tuli then tunonye ku kado wawano atubuli le chicha manyi kubana bono zo bwange wenena era toba umara basaje bamwagala cyo konsekuno abara cha basaje muri samu nyamaso aba umara na woringa aba basaje benda nze ndi wanyo umara basaje mwagala cyo konsekuno abasaje twabakora sirimu banange umara basaje muri kiba naye umara nzimbonye bonye umara nene nako umara nene nako umara nzo nene nako nampetirivu umara nene nako konsekuno umara mbonye bonye konsekuno Okay. Program soko kama program zula mazima soko esangula maziga soko esangula program zula mazima yeso nacho gambia ntino when it reach time for smiling you smile wakati mko na sabo kakane twakatanika kutanza jabazibu umaronga ngena ne nkora olunaku ne siba ekiro tufune cho kulya no mwami unataka sibaji mujye kwa mwami asiba waka wenkora akasaro ni weto je cho kulya naye banaye umara asaja muri bazibu ono tumazo gure kibanja cyane zizimba ngatetu zina ngo umusaje ari wakataina muri mugwakora banange umara umusaje yari muzibu umusaje bananga basaje muri bazibu banaye ngo umara asaje muri bazibu umara embera n'inyigereza ngo wakanze tata nze mama nze ndabiri abana nze ndabiri ro mwami nze nze buri kimu umara embera n'inemerera umara nende sana umwami wange n'ngambo manyi ekangende kuchengende bweru ngende ko bekinyo tufune sente tusobora kweyimerezawo umaru umwami leto kirize ganyana anga mamarekera abana naye ngaturi mu masiko waina abana bame nani na abana babere umaru mamurezi no muwara wa murenzi babaki umurenzi no muwara ngo murenzi mukuru muwara yoho ko bire umaru bato amaru kirize ganyana umwami nitandiko kugaba yogende bweru nanga sinagende bwe naye nawo mukwano kwange aho kumuzigonga mu muwara wa Randi Road nge mukwano gwange mfafe we mpange ndakora kwendekera abana byasaro no bimanye mukwano muwara wa Randi Road nga mukwano gwange mfafe awe mpange ndakukasaro nikange kwendekera abana we mpamvonye cyo kurya gwenkirya na ye nga mukwano gwange mfafe nga namufora muto wange namufora muganda wange nga namufora mukwano gwange muburi kimo umara basajya muri bazibu mare sura etsera chatoka nitukiza bana omwami nenge nini nyana yangende ebweru wenatuke ebweru wenatandika okwetu ndabwe ne bakana omusajja bwe ne bakana buli kimu ne onasonyi okudde emabega njagala nnyo okumanya banange onasonyi obasa usanga mbuza nnyo ebibuuzo ebijobbanyiza naye njagala nnyo tumanye wali tolinaako mulimu omulala gw'osobola kukola India ng'oggyeko ogwo mulimu gwali kyekuli naye nze oda gye nagenderako bwe natuuka eri banzigaliya mu kiyumba mu kiyumba mwe twabeeranga nga tetufuluma nga tubeera omu kasi sina mulimu mulala gwe nsobola kukola ngo ogwo mulimu gwe bantuukirizaako ogwe nina okukora umara omulimu gwe nasooka nengugaana
ayi mbera yanga yambarizo kuro muri mugo amuri munenze kiza ningokora umara munenze nti nari mfana rimfa kufana sente wali abana bana Uganda banji bana ya bana bari ere babona bana mukuru umaru abana bari ere babona abana bari ere banonya se abana bari ere bana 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 bari kansende kera babange nasagara muhereza sente ngabwe nazo faranga Mwenazi mwereza anga Anga gara tuwele burungi Anja karange noko feyo jembe Jee hindi ya jembe Na enga sange waka Ngachanja voronyo Sange nafenga tukibantu Awe gombe sanga buryo mwato gira ko Nye mkuru manake Anza kutoke waka Sebuli chimu ya chila alasana alasana. Yanswa za suwaza danga unayagala babu. Kati abada agambati. Mkiru wao. Mkwano kwange mfante wana mimi za mbabu chimu. Wali mkwano kwange na ikaito chari mkwano kwange. Na iba na abantu mwekaza. Siku mkiru wano ingi na makagange. Nango ina yari msati yanga ina chemu etagaku. Kwa chute wangambe wa mkutuka jimu msati yanga mwekaza na mwekaza na mwekaza na mwekaza. Nila na ibu kiru wa jukile mbira jewarimu. Ah, embera yangu bado katika kile yangu kuyamba la buti mwanzo kwa kuwa. Kama tambla bwere. Anje robo kiwa sente zangu. Kama tambla bwere. Sente zangu zetu. Ne wezi ba sente zo. Kati ya nde wezi mara zote zichaliwo. Juu kwa sente zafu tade muzangi. Bukiwa singo manye na kuje na kunyume zenge je na kuna mfuwe. Na kuja kwa wada na wada na kuja kwa sente zangu. Nyo. Ndaga la kuvuza. Yenoke na bi mogedde kasasiro si saga la kwateko. Umpulira. Abana bono bali. Abana nabugambye se abuze babu yabakwasa babu baye wana munnyonnyola nti abana bali wano ebati anaje wange nange nenjogere ebikwata ku baana kizana okulasa akunsu wali yako omugambye nti abana bado balabirira ugwa yabali je masindika sente yabali je masindika sente rudya wa ewanu bali wali yako bali wa kitabu ala bali wali mama wali Nafuna nyamba. Waliruda ngamba kusulira. Nafuna nyamba. Waliruda ye mzungu wa waliruda ya mwerida. Waliruda ngamba kusulira abantu. Njagala bintu jangu njagala bintu jangu njagala bana bango promote wanji. Okay, here we go.
bietu zetu la mwisheno nenga mchidamu nito mchalo no ngenda kumekinga shua nti anabe wabali waliwa banga bakwe kabana ngenda geza kukunu nye abana jivali manyo vulumi wumu zade mchala kwa mwela boboti mbera yangambie yesu zetalide era nange kwe kugamba nti nobana nge olwalero era tulina okutuuka e Masaka tunoonya abaana bano abantu bali ne polisi yagambye mbusaza zino talina musango gwesobola baggulako naye nze nenda banga kiba kyabulya zamanya kyenina okukola kulaba nga stiri noonya abaana bono so tulaba omukadde wali ye maama kukozesa okunoonyereza wadde bamutukweka naye ye maama azaala omukyala oba mujja w'ono naye nga batugamba abaana bayinza okuba nga bali wano so tugenda jali tulabe kitufu abaana bali wano oba nedda so katongera okubeera namwe katongera okuzuula amazima program zuula amazima ku channel yaffe zuula amazima express subscribe like share comment the way you want let's go Program Zula Mazima, Mamu Natusonyo, Tukugudde Kobugwe, Era Tugudde Kumirimu Jo. Program Zula Mazima, Ono Agena Kubanga Atoya, Naye Tumugudde Kobugwe, Mamu Yonaso Kotusonyo, Tukugudde Kobugwe, Nekamera, Tetuli Babbi, Tetuli Banamateka. So njagala obere ngoli mukakamu todduka wabula njagala just kubuzaako ebibuzo byange bitono nnyo kansuubira omuntu gwe ntambudde naye ono omumanyi enso lwaki saagadde kujja nzeka njagadde kujja n'omuntu kubanga omumanyi oyinza obutakkanye gyebaleko manyi amanyi abantu tawumaluka kandi ono omumanyi wange omumanyi njagala oyogerereko waggulu maama totya mumanyi omumanyi omuyita otyo muyita muwala wa muwala we muyita muwala wa mukazi muzadde bonna mbayita bawala bange ekisu nti abeera muwala muwala wange yali apangisa ku njuzo yali apangisa ebyaddirirawo olina kyomanyiko ebyaddirira kale sibimanyiko bulungi mami oyinayo omwana omuwala mulina muwalawo mulina bawo ono wali omumanyi naye mumanyi ngeyali gye baberaga ku mizigo naawe naye mumanyi mami saagala otye tewali musango gwonna gwe waza nga gw'amaanyi bawo ono wali omumanyi mumanyi muwalawo saazi naaliwo wulira nti ali mwabo babawo oyo owulira bubulizi oba okimanyiko ng'owulira bubulizi tolina kyomanyi maama okagasa tolina kyomanyi nina kyemanyi maama nkyeddamu omulundi ogwokusatu okagasa tolina kyomanyi sirina maama saagala otukye ompulira tetuli bannamateeka nga bwe nkugambye wabula twagala kulaba nokuyamba mukyalo ono nga bw'ogambye oli muzadde era kansuubire nti n'oli muzadde tukoligane tumuyambe okimanyi muwalawo yayingirira ono mu maka ge kimanyi okimanyiko nti yamuyingirira gwe ng'omuzadde wakolawo ki sirina ate omwana aba afunye mwana afunye munne busabizibabeere bonna musajja gwe yafuna yali simufumbo yali mufumbo nga naye nti omukyala yali yatambula ono yali yatambula yali yatambula nga wakukomawo oba yali yatambula nga wakufiirayo yali wakudda gwe nokkiriza bawo oli abeere ne n'omwana wange nokikkiriza bwatyo maama gwe kyogera tolina munansonyi mwana wange yawona yafuna mumutambula namwe nemumalayo nemutwalaafunawalokafunaowabalala lwaki teyafuna wuwe lwaki yafuna wuno nze omwana yagenda okubimpisiramu nga yafuna oyo yagenda okubikuyitiramu nga byatuuka wala gwe nenga abeeraawo beerabe ddala mama nga bwekiruma naye kakati maama obanga gwe ono omumanyi
era ya mara ku muzigo je banga deni era ne bayi gulaki wacho aliyo sobola kukiza kitu kwacho kibera ku mwana wo na gendo mmanya ngatimaze okubera wo enota mu amuka advice ntivako musaje wabende no nyo wo ah hm ausade sisoboka ngora badara mwara watuse natuse yaite sisoboka ne amirandire dori muzigo Nyinga mama nota muwa bra mu konti gwori ko mu. Ndabwa mukwano go. Nza yo tsire mzigide. Abana bo no byazala kirundi bwa munogera ngedagara. Zina munogera. Era go mwe nyinyi gwa mulabira. Echegeza abana bo no bamanya. Mba manyi. Muwala abana bo no yabateka wa. Ananga ategi abana sibimanyi. Mama taina abana bo no bo chomanyi ko chali abana bo. Simanyi. Bya abana bo yo simanyi. Mama, o kakasa, nebwende tono polisi, toi manyi cha abana bo. Mama, simanyi abana bo yo gebali nze, sibamanyi, kaya abana bo mbamanyi, simanyi we bali kati. Tomanyi gebali. Mama, mwala utaletanga kwa wano bana. Utaletanga kubana wano. Mama, utunuli ro mwala wano. Mama. Mwala kwa mzadi, omukwati bwekisa. Mwala utaletanga bana. Utaletanga bana. Mama, Sirina. Mama wakaka sato ina chomanyi kubana. Sirina chemanyi. Sirina wade. Sirina chemanyi kubana. Ibi habana josi manyi dedala. Mama singa chizuka. Mtabana bali wano. Oloza nako zencho kuno nyeza nintegera wane uo. Because nemuwaleo yali ya nkweka ngataga na manyo. Oloza nako zencho kuno nyeza nintegera wane. Singa chizuka nga habana bali wano. Habana tibali wange. Ndagala nya abana na yabana tebali wando. Zendeze nyaba. Aba bali mabo bona bazukuru. Bazukuru. Aba bali mukulime. Ye. Ono yani ono. Oyo. Oyo ya Miro. Miro. Miro aliyo. Jangu. Ya aliyo. Uya ja. Naye muzukuru. Naye muzukuru. Bona abo bazukuru. Naye abo bagamba aboyo. Toina choba manyiko. Wano tebali wo. Mwana tebali ngo. Mama bana wango manje bali mora ya indo kwa bwana. Miro. Yego je bale ko. Yo na mwana. Ubu bana bakuru. Mama bakuru. Mwana jaja. Kale mudeye. Jaja. Sina na choma ni kwataka na kubana bonu. Sirina. Na chimani. Kati bobanga toina chomanyi chikwata kubana bono obufumba bwono okiriza muwala wa bono onerenda abo bulabise bujja kumono oneka mama e mama lwaki oyogera obala mama wote bobagira muwala yano n'obufumba bwangana abana lwaki oyogera obala atabu otyo mama mama mwaga wa muwagira agenda afunde lwaki oyogera obala atabu otyo mwagira muleka afunde Bacho mwana utasobola funa. Bacho mwana utasobola funa musajja mulaka. Yafuna oyo. Naye mami. Okimanyi kinno sandi agadde kutuusa ku muwala w'ekibi. Naye okimanyi kino muwala wa jjajjusa. Kintu kyonna kyonna kye yakola jjajjusa. Wa. Tosobola kwenza. Buli muntu mugezi kati. Buli muntu mugezi. Naye ndi naga ndi mugezi. Naye oli mugezi. Buli muntu muzimu lokata mugezi. Ye. Mugezi nange nayo mama mwebiri nabyo mwebiri so gwo pangira muwala wa magezi
Mami, nao kwa afangira mwala wa magezi. Nane mwale rabu ya binti tulamina ange na ino kukiriza. Mwana angafunyo msaji atengane. Mbwa msaji afuna wa mune. Oyu ya lita liwo. Kati mama nao tata kwa agendo kora nga nao funa msaji anga kupasura. Mzai waliwa yafa. Unasonyo kubuza chivuza wechita. Ono wewa angiba wangi. Mm. Wali. Bwa sawala mukiriza ne musha na musha ringa no muntu mulacho. Era sawola. Kozi muli kati mu mwafu mbiro bome. Bana. Muli bana. Mm. Kati ne muwala otomuyina ko luzi. Mm. Mama kwa soka kwa semba limu basha. Nze soka. Abadi rabana tete chakuluma. Wa. Mm. Kale kanu. Chali mamu we chite bosyo ne chita. No chita. Mm. Chakuluma we bikirira mama chakuluma. Ne mala ne chivako. Chami makwa kwa asoso yo kubiri. Nyaba balala boku satu bebanzi zako. Kati mama otwa magezi nti muwarawe ayingira makatu kuumbe fenna. Eh kiriza muberewo. Ata abana bange bo bali rudda wa yeye yayi baba yagara kufumba. Mama toyina cho manyi kubana bono. A cha abana. Tutambule today e Kampala. Cha abana sisimanyi. Toyina cho manyi kubana bono. Mhm. Cha abana simanyi nako. Program zura mazima. Ono sina chengenda mubuza kira mtesikwa sina chibuzo chisigade. Mama. Bwechizi ukanti na abana bali wano sagala wejisi. Mm. Bwechizi ukanti na abana wali wanunga wabakweka sagala wejisi. Mm. Nchikubulide. Yeah. Hogo zula amazima sina chesola muvunana kati. Wabula fetu genda sigala nga tukolo kunonyeza kwa fe. Tutaza kuprogram ya fezula mazima. Mbela uma ukakandela. Nga tuni mteso kwa la Derek. Atana wa subscribinga, subscribinga, likinga, sharinga. Tutuwe nga tuzimba family eyamo online media. Weri nye nsiwa njiva gamba. Then, lorero nzizeno. Onobula banyamba dezi jampa jampa mbade suuli la bulunji. Neo mchala nemedeko nitugamba oke katugeni. Tunyeliza abana wejiva. Ne mama siri aganye. Abana tino tabaina. Na hizi ngenda kulo kunonyeza kwa ngabu hindi super detective. Nienda kuzula bana jebali, ila tukuzula bana mchalo. Kwa kuprogramu ya fe, until next time, respect, bye bye.